Abali e Dubai tubeegayiridde n'obuwembefu nga tubasaba amanyi omwami oyo amanya ge ye Bakulu Mpagi. Omwami oyo kiteeberezeka okuba nga yafunye accident naye nga akolera Dubai, mu nsi ye Dubai. Gwali wane nalaba vidiyo eno, sharinga vidiyo mu gurupu ze Dubai z'oyina, sharinga vidiyo ku bantu be Dubai b'oyina, tusobole okuzuula n'okumanya information eri ku mwami amanya ge ye Bakulu Mpagi. Omwami oyo kiteeberezeka okuba nga yafunye accident. Bambi tubeegayidde nga tubasaba, gwe wenna ali eyo ng'omanyi omwami oyo, ng'obadde okola naye, ng'obadde mukolera mu kampani y'emu, oba mubadde musula mu accommodation y'emu, oba mubadde musula mu ruumu y'emu, ng'olina information na gy'omumanyiiko. Baganda be, famire ye bali mu nnaku ey'ekitalo. Bakomye okumuwuliza nga omuntu omu abaweereza message nti yafunye accident. So omuntu yenna oba olina information ekwata ku mwami oyo, ayita ku namba erizo 702 69 33 73 ompe information ekwata ku mwami oyo. Tweya Bannayuganda mwenna abatufollowinga ku mikutu gyaffe egy'enjawulo, gamba nga YouTube, TikTok, Twitter, Instagram ewamu ne Facebook, amanya yenze Nyondo Rosette. Era nga gwe wenna abaddeko alabye ka vidiyo ako, bambi mbasaba mwenna mugezeeko okufollowi, mugezeeko ate okusharinga vidiyo eyo, vidiyo eno ebeere nga etuuka, oba oli awo Mukama ajja kutuyamba etuuke ku oyo amanyi mwana mulenzi Bakulu Mpagi. Kigambibwa nti yafunye akabenje. Ng'ogyeko vidiyo gye mulabye, katuplayinge ne voice note eno ate tweyongere okumanya kiki ekyabaddewo, tulabe omwana ono tuyambye tutya famire ye okuba ng'azuuka n'okumanya amazima, kituufu yafudde oba akyali mulamu. Wange wekitiibwa Nyondo, ogamba otya muganda wange? How are you? Desire nga bulijjo munaye waliwo kavidiyo akakasaculatinga, omulenzi bamwita Mpagi. Nze njukira siri mu Dubai right now, nze mbeera Canada. Munaye abantu bebuuza ku nze, bagamba biki biki, bagasi walayi nga nange sina kyemmanyi, sinaako nti banyinayo oba ninayo omuntu oba mu Dubai oba so kavidiyo tukalaba naye nga tetumanyi kituufu. Kati waliwo omuntu eyabikidde aba famire nti oyo omulenzi Mpagi yafunye akabenje ne bamukebera n'afa. Essimu za Mpagi zenyininyini teziriiko, okitegeera? Neyakubye neyabise yabagambye yabise naye esimu nezivaako. Kati bali abafamire bali confused, naye nga munaye ka mpisewo akalango kano gyoli omunaye, kimanyi oli mukyala ayamba abantu okuzuula buli kimu, okuzuula amazima. So bambi okusinira akapositi kano munaye, tumanya munaye oyinza okuyamba munange. Thank you so much, Madam Nyondo Media. So oyo ye mwami omu ku yafunye ku mawulire okuva ku famire ya mwana mulenzi Bakulu Mpagi, nga bamugamba nti waliwo omuntu eyabakubidde essimu n'abagamba nti Bakulu Mpagi yafudde, yafunye akabenje, mu kabenje ako mwe yafiirire, naye ng'akola wano eno Dubai. Gwe bwenna alaba ka vidiyo ako, alabye ekyo ekifaananyi kya mwana mulenzi Bakulu Mpagi, ng'obadde omumanyi ng'akolera wano mu Dubai, tuyambe. Enamba yaffe kweri okwo ku screen, otuteereko obubaka oba ddala kituufu yafudde, tusobole okuyamba famire ezuule amazima. Kituufu omwana waabwe yafudde oba akyali mulamu, ali mu ddwaliro? Kituufu omwana waabwe akyali mulamu oba taliiwo? Bamanye ekyokuzaako n'ekyokukola. So tusaba mwenna abali ku Nyondo Media, mwenna aba tufollowinga, mugezeeko okutuyamba okuba nga ate mutambuza vidiyo eno, bambi etuuke, oba oli awo oyinza okutuuka ku oyo amanyi Bakulu Mpagi, oba oli awo nga mulamu, oba oli awo nga kituufu mufu, famire etegeere amazima, erabe ekyegenda okuba nga ate ng'ekola ki. Ngezaako gwe wenna anaabeera ng'ate osharinze ka vidiyo kano eno, kijja kutuyamba okuba nga katambula mu bantu, era tujja kuba basanyufu nnyo. Nsigadde nga yenze Nyondo Rosette, era nga ndi ku Nyondo Media. Siina kyamaanyi oba tetulina kyamaanyi kyetusobola kukola kusingako awo, wabula kuyisa ddoboozi na kuzuula mazima, kulaba nti kituufu mwana mulenzi Bakulu Mpagi mufu oba akyali mulamu. Yenna amumanyiiko tuwe amawulire. Enamba yaffe eri 0524680778. Osobola okutukubirako direct oba n'otuweereza message ku WhatsApp n'otubuulira omwana waali mufu oba nga akyali mulamu, famire ebeere ng'ate emanya amazima, emanye kyezaako. Mwebale kutwagala, mwebale kutufollowinga, naffe tubaagala nnyo. Atakuumira mpeera abatukuumire. Abali e Dubai tubeegayiridde n'obuwembefu nga tubasaba amanyi omwami oyo amanya ge ye Bakulu Mpagi. Omwami oyo kiteeberezeka okuba nga yafunye accident naye nga akolera Dubai, mu nsi ye Dubai. Gwali wane nalaba vidiyo eno, sharinga vidiyo mu gurupu ze Dubai z'oyina, sharinga vidiyo ku bantu be Dubai b'oyina, tusobole okuzuula n'okumanya information eri ku mwami. Amanya ge Bakulu Mpagi. Omwami oyo kiteeberezeka okuba nga yafunye accident. Bambi tubeegayidde nga tubasaba, gwe wenna ali eyo ng'omanyi omwami oyo, ng'obadde okola naye, ng'obadde mukolera mu kampani y'emu, oba mubadde musula mu accommodation y'emu, oba mubadde musula mu ruumu y'emu, ng'olina information nagyo omumanyiiko. Baganda be, famire ye bali mu nnaku ey'ekitalo. Bakomye okumuwuliza nga omuntu omu abaweereza message nti yafunye accident. So omuntu yenna oba olina information ekwata ku mwami oyo, ayita ku namba erizo 702 69 33 73, ompe information ekwata ku mwami oyo. Tweya.